Ebyentambula bisannyaladde okumala akaseera mu kibuga Kampala, abavuzi ba boda boda bwe babadde bayisa ebivvulu okwebaza Pulezidenti Museveni okubakendeereza ku musolo gwa pamiti za pikipiki kw'ossa n'okutongoza enteekateeka y'okubunyisa enjiri eya mwoyo gwa ggwanga. Minisita omubeezi ow'abavubuka Balam Barugahara awabudde abagoba ba boda boda mu Kampala obuteyambisa nteekateeka eno kwenyigira mu bikolwa eby'obumenyi bw'amateeka. Temumenya amateeka ga traffic. Yes sir. Temumenya amateeka ga kukola bya mbyoni nga mugamba ndi wa Museveni. Yes sir. Museveni yagala bavubuka baki? Bepisa. Ate muli bavubuka bakozi. Ssentebe wa boda boda mu Kampala Frank Mawejje atubulidde engeri gye bagenda okutambuzaamu enteekateeka eno. Kyokka ne yeebaza Pulezidenti Museveni ne General Edward Katumba Wamala, Minisita w'ebyentambula, olw'okubasalira ku nsimbi za pamiti ya boda boda. Ndabirwamu eyo tujambadde ng'akabonero akeebaza Pulezidenti. Twagala ffe kumusiima ng'akyaliwo, akamwebaza gy'oli abalamu yatusalidde ku driving license. Pulezidenti, omulimu gwaffe okubeera mu kibuga ogwa boda boda ye last man standing bulijjo. Buli wabeerawo abaagala okutugoba okutuzoganya mu kibuga, Pulezidenti yavaayo n'agamba abavubuka bange mubaleke. Madam Kellen, nze nja kutwala mukisa guno okwebaza, mwebale okuweereza bana Uganda n'okutaswaza His Excellency Yoweri Kaguta Museveni. Because abantu bangi badde mu ofiisi ezo naye olaba impact ngaki nga ntono. Kamisona wa mwoyo gwa ggwanga mu ofiisi ya Pulezidenti Helen Sseku akuutidde abavuzi ba boda boda okwenyigira mu pulogulaamu za gavumenti ez'enjawulo. Tugamba tukole nnyo, tuwadde pulogulaamu nnyingi nga za kivubuka kati tobeere eyo ne weenyigira mu bikolwa ebibi, wabula tukole ate twagala ensi yaffe, teriyo Uganda ndala. Naye muvuganga bulungi, temunywa ne mutamiira ate mubeere sumaati ngenda nakubawa t-shirt.